إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما تلقوا نام جفو إلى ملون جيغ الله سبحانه وتعالى ويناني نبنين زايرا ناني نبسوزي ويا كيسزا ناتي وبودي نابوزا وبوبيا إلى نابانغا أزيزا بوبيا إنسسين كانوا يفي نغا إنسين كانوا يو ya kusisinkana kwe igiriza dini ya fe dini ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala jetu simi lukubanga tuitila mungu tuka jali nga tusimi ziza kwa kusabilo wichitibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama we ya tutu mirwanga cha kusasi wa jetu li tumula jenda Allah subhanahu wa ta'ala tutasu mbisi tani avenga tatutata aganya kutule mesa kuyiga dini ya fe na kuteka munkola ebibi tuize barakallahu fikumu wa jazakumullahu khairan. Bagana banga bibiti wane banyineze mwina tugenda maso n'omusomo gwaffe ogwo kweyigiriza no kumanya omulabe waffe owoolulango nga naye ye shaitan omundi ogwagwa twamaliriza ensonga esooka nga naye y'okumanya nti sitani libeera jinni. Sitani yava mu majinni, Iblis lirinnya ly'ekkulu nti yava mu majinni. Allah subhanahu wa ta'ala nga obujulizi bwe yabutulaga olwaleero tugenda kulaba ensonga eyokubiri. Thanian wa min sifati hadhihi al-aduwi nga nembitendo byono omulabe waffe nambeemu gwe tuteekwa obuteekwa okumanya n'okutegeera era n'okulwanyisa n'okumwewalira ddala obutagwa mu butego bwe, annahu yatashakkalu bi ashkalin mukhtalifa annahu yatashakkalu bi ashkalin mukhtalifa. Omulabe wafono Iblis nga yakulira amaje gonna agama jinni amononefu amakafiri agagana okukiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa obusobozi, Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa obusobozi obwekyusa nga yekyusa mu mbeera ez'enjawulo n'alabikira mu kifaananyi ekyenjawulo kwekyo ekimanyiddwa. Aljinnun rasulatihi alhaqiqati la yarahu linsan, ejinni oba amajinni mu kifaananyi kyago ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kye yagatonderamu, la yarahu linsan abantu ffe tetusobola kugalaba. Bwati Allah subhanahu wa ta'ala weyakikola, amajinni tetusobola kugalaba so nga ate go gasobola bulungi nnyo okubanga gatulaba. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba innahu yaraakum huwa wa kabiruhu min haithu la taraunahum. Allah subhanahu wa ta'ala atutegeeza mu kitundu kya aya eri mu surati Araf aya 27 ti innahu yaraakum, mazima ddala ye ono mubisitani yaraakum huwa wa kabiruhu ye oyo Iblisi n'amajege gonna yaraakum babalaba min haithu la taraunahum, mu mbeera mmwe gye mutasobola kugalabiramu. Sitaani yabalaba bulungi nnyo n'amajege gonna gabalaba bulungi nnyo so nga ate mmwe temusobola kugalaba. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba bwati nti go gatulaba naye ffe tetusobola kugalaba, go gatulaba naye ffe tetusobola kugalaba. Walakin idha tashakkala watasawwara yarahu linsan, wabula amajinni gano bwe geekyusa ne gajira mu kifaananyi ekirala yarahu linsan abantu bagalaba. Wakad jaat al adilla tadullu ala anna al jinna
nga obujulizi obwo butulaga bututegeeza kadi yatashakkaluuna bisuurati insaanin nti amajinni gano geekyusa ne gajjira mu kifaananyi eky'omuntu au hayatin oba ne gajjira mu kifaananyi eky'omusota au kalbin aswada oba ne gajjira mu kifaananyi eky'embwa enzirugavu oba mu bintu ebirala ebitali ebyo wadaliru ala anna aljinna yatashakkaluuna bi ashkaali l insaani obujulizi nno obusookera ddala obutulaga nti nno mazima ejjinni lisobola okwekyusa ne lijjira mu kifaananyi eky'omuntu bwe buno wamanga ani abi hurairata radiallahu anhu obujulizi nga buva ku abu hurayira agamba nti nno wakkalani rasulullahi salallahu alaihi wasallama bihifidhi zakaati ramadaana nabbi saa salama yankwasa omulimu gw'okulabirira emmere eya zakaatu lfitiri fa ataani atin fajaala yahthu min ataami mba ndi awo omuzzi najja ngenda okulaba ng'atandika okulya emmere kyenva mukwata ne mugamba wallahi la alfa'annaka ila rasulillahi salallahu alaihi wasallam ngenda kukutwalira ddala eri nabbi salallahu alaihi wasallama nkukutte oli mubbi oli emmere ya zakaatu lfitiri nga tosabye nakusaba tewali akukkiriza nkukutte ngenda kukutwalira ddala eri nabbi salallahu alaihi wasallam qaala kyava ngamba ti inni muhtajun owaayi nze ndi mubwetaavu wa alayya iyaalun ate nina nezzadde nina n'abaana wali hajatun shadida era nze nina obwetaavu nina ebizibu bingi ndi mubwetaavu bwa mmere eno qaala fakhallaitu anhu fa asbahtu abu hurayira agamba nti nno omubbi ono bwe yannyonnyola ebigambo ebyo ne mukwatirwa ekisa ne mmuleka n'agenda ne bukya ku makya fakala nabiyu salallahu alaihi wasallama nabbi salallahu alaihi wasallama bwe bakya ku makya naŋŋamba nti ya aba hurayira owaayi abu hurayira ma faala asiruka albaariha ndoozi olaba obubaka nabbi sasama tiyaliiyo abu hurayira bino byonna byayogera n'omusajja ono kuba yagira mu foomu ya muntu bino byonna byayogera naye nabbi sasama tiyaliiyo naye olwali okumulaba n'ambuulizaawo nti owaayi omuntu wo yakoze atya omusibe wo yakoze eki owulira omusibe wo yakoze atya oyo gwewadde naye gwewakutte nga abba emmere qaala agamba kultu kyenva ŋŋamba nti ya rasulullah owaayi omubaka wa allah shaka hajatan shadida wa iyaalan farahimtuhu fakhallaitu sabiilahu owaayi omubaka wa allah omusajja ono yankaabiridde ebizibu byayina nga byamaanyi wa iyaalan ng'ayina nezzadde farahimtuhu ne mukwatirwa ekisa ne mmusaasira fakhallaitu sabiirahu ne mulaka n'akwata makubo ge n'agenda ala uya nabbi sasama byamuddamu ama innahu kad kadhabak wasayaudu yakulimbye kimanye gwe abu hurayira omusibe we yakulimbye ebyo byonna byeyakugambye yakulimbye era ajja kudda abu hurayira agamba faaraftu annahu sayaudu nakimanya nenkikakasa nti nno ajja kudda likawuli rasulillahi salallahu alaihi wasallama innahu sayaudu olw'ekigambo kya nabbi salallahu alaihi wasallama kyeyaŋŋamba nti nno yakulimbye era ajja kudda ndoozi olaba obukakafu abasajja bano bwe baalina mu nabbi salallahu alaihi wasallama kasi teyayogeranga ekigambo khalaasi biwedde naye ffe nabbi salallahu alaihi wasallama akugamba ekigambo n'otafaayo nabbi sasama akugamba nti oba ogenda okwebaka weekuume tofaayo aa tokakasa nti ddaladdala nabbi sasama yayogera bino tokakasa nti no byayogera bituufu obwe buzibu bwe tulina sitaani ejja netuwundawunda ebirowoozo netwerabiza kati abu hurayira agenda maaso n'agamba nti nno faraswattuhu fajaa yahthu min ataami namulinda lwaki nabbi sasama ŋŋambye nti ajja kudda kanange nasula bulindaala nga mulindiridde liba tiriri busa ng'atuuse ng'atandika okulya emmere kyenva mumukwata fakultu kyenva mugamba
la'arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Again yaddamu amugamba nga bwe yamugambye eggulu ekiro nti ŋŋenda kutwalira ddala eri nabbi sallallahu alaihi wasallama. La'arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ŋŋenda kutwalira ddala eri nabbi sallallahu alaihi wasallama. Qala omuddamu n'amugamba malagandeka munnange fa inni muhtajun ndi mwetaavu wa alayya iyaalun nina n'abaana nina ezzadde bali bubi balina obwetaavu la audu ku mulundi guno sijja kudda malagandeka kaŋŋende ku mulundi guno sijja kudda farahimtuhu fakhallaitu sabiirahu fa asbahtu era sitiru ne mukwatirwa ekisa olwa bino byannyonnyodde n'okulaajana kwonna kwalaajanye ne mukwatirwa ekisa ne mmuleka n'agenda era buddamu bukya ku makya kati bwe bukya ku makya fakaala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nabbi sasa mulwali okundabako era kye yantuukizaako ya aba hurayira owaye abu hurayira ma faala asiiruka omusibe wo yakoze eki mwamaliddewa olaba era azzeemu omugamba ebigambo byebimu naye nga talina kye yaamugambyeko wadde fakultu kyenva mugamba nti ya rasulllah owayo mubaka wa allah shaka hajatan shadida yankabiridde yalaajanye nga bwalina obwetaavu obwamaanyi nga bwalina obuzibu obwamaanyi alina nezzadde farahimtuhu ne mukwatirwa ekisa fakhallaitu sabiirahu ne muleka naakwata makubo ge qala kati nabbi sasama era addamu n'amugamba nti ama innahu kad kadhabaka wasayaudu nkubuulira ki abu hurayira era nkugamba ebigambo byebimu nga byenaggambye ejjo nti yakulimbye era ajja kudda yakulimbye era ajja kudda faraswattuhu athalitha ne mmulinda kuba yajja omulundi ogwasooka n'amukwata kyobba emmere genda kutwalewa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amulaajanira n'amubuulira ebizibu bye n'amuleka n'agenda najja ogwokubiri kuguno yali amulindidde eddala kuba nabbi sasama yali amugambye nti ajja kujja n'amukwata n'amugamba nti ŋŋenda kutwalewa nabbi sallallahu alaihi wasallama era n'amukwata n'amunyoolanyoola n'amugamba nti ŋŋenda kutwalira ddala ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amulaajanira n'amubuulira ebizibu bye nga baalina ezzadde alina obwetaavu bukulayira ekisa nekimukwata faraswattuhu athalitha ku mulundi guno agamba nti nno faraswattuhu athalitha ku luno namulinda omulundi ogwokusatu nga mwetegekedde fajaa yahthu min attaami owulira fajaa yahthu min attaami liba tiriri busa n'ayingira liba tiriri busa ng'atuuse n'atandika okulya emmere okumanya yali mujoozi nnyo akimanyi ti nno waliwo omukuumi naye yajja buzi ng'atandika kulya fa akhadhtuhu kyenva mukwata fakultu kyenva mugamba la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hadha akhiru thalathi marati ŋŋenda kutwalira ddala ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama guno gwe mulundi ogwokusatu era gwe gusembyeyo sijja kukkiriza n'akamu n'ak'eddagala byonna byoŋŋamba totawaana nkutwala wa nabbi sallallahu alaihi wasallama annaka tazumu la taudu thumma taudu gwe wennyini waŋŋambye nti nno tojja kudda n'okomawo noŋŋamba omulundi omulala tojja kudda n'onkomawo qaala amuddamu amugamba nti nno dani uallimuka kalimatin yanfauka allahu biha owai malagandeka malaga nsaasira wabula kkiriza nkuyigirizeeyo ebigambo yanfauka allahu biha oba oli awo allah subhanahu wataala ajja kukugasa nabyo kultu kyenva mugamba ma hunna byebiruwa ebyo ebigambo byagala okuŋŋamba qaala kati omusajja ono amugamba nti iha awaita ila firashika fakra'u ayata alkursiyi bwubanga ng'ogenda okwebaka ng'otuuse ku kitanda kyo ogenda okwebaka somanga ayatul kursiyi allahu la ilaha illa huwa alhayu alqayum hatta takhtima alayata fa innaka lan yazaala alaika min allahi hafidhun somanga ayatul kursiyi
Surat al-Baqara aya 255. Allahu la ilaha illa huwa. Allah subhanahu wa ta'ala yo yeka. Teri ye mulala sinzi wo kujako ye. Al-hayyul qayyum. Mulamu dala. Era buli kimu kitambulira ku ye. Okutuukira ddala gyekoma. Hatta takhtima al-aya. Okutuusiza ddala lw'omalayo aya eyo. Lan yazaala alayka min allahi hafidun. Bw'onookikola ekyo n'osoma ayatul kursiyo eyo nga tonnaba kwebaka, yonna n'ogisoma n'ogimalayo, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuwa omukumi okukuuma, tajja kuvaako. Wala yaqrabanna shaitanun hatta tusbiha. Ate ne sitaani tasobola kukusemberera mpaka obudde lwe bukya. Awulira? Amuwadde amagezi. Amugambye kankuweeyo ebigambo. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kugasa nabyo. Nayo ndeko olimu kuntwala wa nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Namugamba soma ayatul kursi. Bw'onoogisoma ojja kufuna omukuumi. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuwa omukuumi. Wala yaqrabannaka shaitanu hatta tusbiha. Ne sitaani eno tegenda kukusemberera mpaka obudde lwe bukya. Fakhallaitu sabiirahu. Nange ne mmuleka n'agenda. Abu Hurayra ayina ekisa kiyitirivu. Omusajja amuyigiriza. Naye byamuyigiriza talina bukakafu kuba tabijja ku nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Naye olw'okuba ayina ekisa kingi, atajjukira nabbi sallallahu alayhi wa sallam ayina ky'amanyi ku bintu bino. Kuba buli lwamulabako ku makya, lwamulabako ku makya kyamusookezaako. Abu Hurayra n'agumira ku ekyo n'agamba, kamusaasire kamuleka agende. Fa asbahtu bulwakya ku makya, fakaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyava ng'amba, ma faala asiruka albariha. Owaye, omusibe wo yagambye ki? Yakoze atya jjo? Kultu kyenva mugamba, ndi ya rasulullah, owaye mbaka wa Allah. Za'ama annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni Allahu biha fa khallaitu sabilahu. Owaye mbaka wa Allah, omusibe wange ono yangambye nti kansomeseyo ebigambo. Ebigambo ebyo Allah subhanahu wa ta'ala ajja kungasa nabyo. Fa khallaitu sabilahu, nange ne mmuleka n'agenda. Kala nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba, ma hiya, bye biruwa ebigambo byekuyigiriza? Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yabuuza. Kultu kyenva muddamu ne mugamba nti qala li, musibe wange yangambye nti idha awaita ila firashika faqra'u ayata al-kursiyyi min awwaliha hatta takhtima. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yangambye nti bwe mbanga ngenda okwebaka nsomenga ayata al-kursiyyi okuva ku ntandikwa yaayo okutuuka gyekoma. Nangamba nti ekyo bwe nnaakikola, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kunteekako omukuumi. Wala yaqrabaka shaitanun hatta tusbiha. Era sitaani tesobola kukusemberera mpaka obudde lwe bukya. Wakanu ahrasu shay'in ala alkhayri. Basahaba b'annabbi sallallahu alayhi wa sallama baali abantu abaalulunkaniranga ennyo okukola obulungi. Nga buli kalungi konna ke bawulira bafaayo nnyo okulaba nga bakakwata, bakayiga, basobole okubanga bakakolerako. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala nafatu omutima bwe guti. Fakala nabiyu sallallahu alayhi wa sallama, nabbi sallallahu alayhi wa sallama kumugamba ti ama innahu kad sadakak wa huwa kadhubun. Subhanallah. Wulira nabbi sallallahu alayhi wa sallama kyamugambye nti innahu kad sadakak wa huwa kadhubun. Kumurundi guno yakubulidde mazima awamu n'ekyo nga mulimba. Ojjukira eri waggulu yonna bwe yamugambanga nti kad kadhabak wasayaudu. Emirundi gyonna ng'amugamba yakulimbye era ajja kudda. Kati ku luno nabbi sasama amugamba nti kad sadakak wa huwa kadhubun. Ku mulundi guno yayogedde mazima so ng'ate mulimba nnyo. Ku mulundi guno yayogedde mazima naye ng'ate mulimba nnyo. Ta'lamu man tukhatibu mundhu thalathi layalin ya Aba Hurayra. Owaye, ebiro ebyo byonna, ebiro bisatu biramba, omusibe w'oyo bulijjo gw'okolagana naye, gw'oyogera naye, eyakubuulidde ebyo, omumanyi? Qala Abu Hurayra damu n'agamba nti la, nedda waayo gumbaka wa Allah, simanyi, ono simumanyi. Nze ndaba muntu, ne mukwata ng'abba,
nemugamba ngenda kutwala ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama, nambulira ennaku ye, nandagira, nemukwatirwa ekisa nemusonyiwa, nze ndaba muntu tewaliwo kyanjawulo. Kaala nabbi sallallahu alaihi wasallama amuddamu nti dhaaka shaitanun, oyo nno ye shaitani, ye mulabe waffe, aduyi waffe namba emu, omulabe waffe olulango ye yabaddazze. Ndozo olaba omulabe waffe sitaani yajjira mu kifaananyi eky'omuntu n'atandika okubanga awanyisiganya ebigambo ne Abu Hurayira ebiro bisatu eby'omuddiriŋŋanwa. Allah subhanahu wataala yamukozesa asobole okubaako kyatuyigiriza. Hadisi mu kitabo kya Bukhari kunamba 12:13. Fa fi lhadith dalilun ala anna shaitana yatashakkalu bisurati insani. Obujulizi obusookera ddala era nga bwe tunoonyaamu wadde nga mulimu ebyokuyiga bingi mu hadiisi eno, kwe kuba nti nno sitaani yeekyusakyusa ne yeefuula n'ejjira mu kifaananyi eky'omuntu. Ng'era bw'olaba nti omubbi ono yajjira mu kifaananyi ky'omuntu n'atandika okuwanyisiganya ebigambo ne Abu Hurayira ebiro bisatu eby'omuddiriŋŋano. Wa fihi dalilun aidan ala anna shaitana idha umusika bihi wahuwa mutashakkalun la yastatiu an yughayira suratahu allati tashakkala alaiha. Obujulizi obulala obuli mu hadiisi eno bwe bw'okuba nti nno omubi ono sitaani ono bw'omukwata n'omukwatira mu kifaananyi kino kye yeekyusirizzaamu, la yastatiu an yugayiru suratahu allati tashakkala alaiha, tasobola kukyuka kuva mu kifaananyi kino kuddayo kasita omukwata. Obwo busobozi tabuyina. Kyova olaba nti nno Abu Hurayira buli lwe yamukwatanga nga tasobola kwekyusa era ng'asigalamu mu foomu eyo mu kifaananyi ekyo kyajjiddemu neyeewozaako okutuuka ono oluyakkiriza nga n'amuta n'agenda. Wa fihi dalilun aidan anna al asra fi shaitani alkadhibu. Obujulizi obulala obuli mu hadiisi eno kwe kuba nti n'ekikolo kya sitaani kuba nti mulimba. Kyekiri nabbi saasama kyagambye, kad sadakaka wahuwa kadhubun, ku mulundi guno byakugambye bituufu era bibadde bya mazima naye mulimba, ezo z'embeera ze mulimba, tosobola kumweteekako. Bw'onoomweteekako ojja kwendinga apo nga akusudde mu bunnya. Nolwekyo baganda bange ab'ebitiibwa, hadiisi eyo erimu ebyokuyiga bingi naye si kye twagalamu. Hadiisi eyo twagiraba abagoberera emisomo gyaffe egy'okwebaka. Hadiisi eyo twagisoma mu bujjuvu ne tugigaziwamu nnyo, n'olwekyo situjja gigaziwamu nnyo kusinga awo olwaleero, wabula twagadde mu bujulizi nti ejjinni oba sitaani Allah subhanahu wataala yagiwa obusobozi obwekyusa nejjira mu kifaananyi eky'omuntu oba nejjira mu kifaananyi eky'omusota oba nejjira mu kifaananyi ekyembwa. Wa daliru ala anna shaitana yatashakkalu bisulati alhayyati, obujulizi obulala obulaga nti nno sitaani esobola okwekyusa nejjira mu kifaananyi eky'omusota bwe buno wammanga. An abi sa'ibi maula hishami buni zuhra annahu dakhala ala abi sa'idi alkhuduri fi baitihi qala, ono yagenda okukyalira abu sa'id alkhuduri mu makage, qala fawajadtuhu yusalli, namusanga asala, namusanga ali mu nyumba ye asala, fajarastu antanziruhu hatta yaqdhiya salatahu, nentuula mulinde amalize salaye. Fasamitu tahrikan fi arajina fi nahiyati albayti, agamba nti nagenda okuwulira nga mpulira ekintu ekigolongotana mu nsonda awali ebibaawo awo, ne mpulira ekintu ekigolongotana mu nsonda y'ennyumba awo, ne mpulirawo ekintu ekigolongotana. Faltaffatu fa idha hayyatun, faltaffatu fa idha hayyatun, ngenda okukyuka bwe nti okwetegereza ekibali kigolongotana kumbe nga musota. Fawathabtu la aktulaha, kyenva nnyimuka bwe nti mbuuke ngende ngutte. Abu Dharri fa ashara ilayya anijlis, kati
kadi Abu Said chavanda za bwati jukira ntiyo yali muswala niye mulaba ngo nasi tukayagala genda kutta musutaguli chava mulaza bwati nga mugamba nti tula fajalastu nange ne ntula falama sarafa ashara ila baiti fi ddari kati bwe yamala okusaala kyava nsongera ekisenge ekiri mu nyumba fakala atala hadha albaita angama nti olaba ennyumba eyo fakultu naam mugamba ye njiraba kala kyava nyumiza kana fihi fatan minna hadithu ahadin biurusin omuvubuka yali yakawasa fakharajana maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila alkhandaqi omuvubuka oyo yagenda ne nabbi sallallahu alaihi wasallama mu lutalo lw'olunnya fakana dhalika alfata yasta'adhinu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi answafi nahari fayarujiu ila ahlihi kati omuvubuka oyo yalinga buli kaseera asaba nabbi sallallahu alaihi wasallama emisana amukkiriza ddeyo ko eka jjukira nti yali yakawasa ndowooza nga amaddu g'omugole gakyamuli bubi buli emisana bwe lwatukanga ng'asaba nabbi sallallahu alaihi wasallama nti nzikiriza nzireko ko eka fasta'adhanahu yauman kati olunaku lumu nabbi sallallahu alaihi wasallama yamukkiriza okugenda naye n'amugamba nti khudhu alaika sirahak ekyokulwanyisa kyo genda nakyo fa inni akhsha alaika quraidata nze nkutiirira ab'ekika kya bakuraida baba ne quraida nkutiirira bayinza okusanga ne bakukola ekibi n'olwekyo beera n'ekyokulwanyisa kyo fa akhadha arrajulu sirahahu kati omusajja ono omuvubuka ono n'akwata ekitala kye n'akwata ekyokulwanyisa kye n'akwata ekkubo n'agenda thumma rajaa fa idha mraatuhu baina albabaini qaima agamba nti omuvubuka agenda okujja ngaalingira mukyala we ayimiridde eri mu mulyango fa ahwa ilaiha arrumha liyatanaha bihi wa asabatehu gairatun agamba nti omuvubuka ono era nga omukazi avuddeyo ali bweru jjukira nti ono yali mukyala yakamuwasa kyava afutuka bwati ng'amulezemu n'effumu lye ng'alinga ayagala okulimufumita nga ebbuba limukutta omuvubuka ono akola ki ebweru omukyala wange fakalat lahu omukyala ono kyava amugamba ikfufu alaika rumuhak owai effumu lyo litunuza eri wadkhulu lbaita hatta tanzuru ma lladhi akhrajani effumu lyo lise wansi ekyokulwanyisa kyo ekyo kyokutta kise wansi leka nze kukindeegamu wabula yingira mu nyumba olabe kiki ekingobyeyo fadakhala fa idha bihayatin adhimatin muntawiyatin ala alfirashi agamba nti agenda okuyingira bwati munda mu nyumba nga ku musoto omunene ogwakula ne guwola gwonna guli awo guli ku buliri gwegalamiriza fa ahwa ilaiha birrumuhi fantadhamaaha bihi kati omuvubuka ono kyavaakozesa effumu lino n'afumita omusoto ogwo thumma kharaja falakazahu fi ddaari fadtarabat alaihi fama yudira ayuha kana asraa mautan agamba nti nno omuvubuka ono bwamala okufumita omusota guno kati n'afuluma ng'amanyi nti nno omusota akoze ki aguse kati omusota guno kyeguva gubuuka ne gujja ne gubojja omuvubuka ono ono agamba nti nno fama yudira ayuha kana asraa mautan tetumanyi ku bombi ani yasooka kufa alhayatun ami lfata tewali yamanya ani yasooka okufa musota gwe gwasooka okufa oba omuntu yeyasooka okufa agamba nti nno fajiina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fadhakarna dhalika lahu kakyetwava tugendewa nabbi sallallahu alaihi wasallama ne tumubuulira biki ebibaddewo wakulna kyetuva tumugamba idu llaha yuhyihi lana tusabire eri allah subhanahu wataala omuvubuka ono allah subhanahu wataala amuddiza obulamu fakaala istagfiru lisahibikum musabire muganda wammwe mumusabire allah subhanahu wataala abeere nga amusonyiwa thumma qaala oluvannyuma kyava agamba inna bilmadiina jinnan mazima mu madiina muno mulimu amajinni kad aslamu gaasiramuka fa idha ra'aytum minhum shay'an fa adhinuhu thalathata ayyamin bwe mubanga mugalabye mugawoningenga okumala ennaku ssatu
bigaddanga mu ne gabeeyoleka oluvannyuma lw'ennaku essatu ezo then fakutuluuhu mugatte fa innama huwa shaitaanun mazima ddala yebeera sitaani. Ndowooza olaba guno gwali musota ne gweyoleka? Tegwali musota azi musota wabula lyali jinni nga lijjidde mu musota liri mu nnyumba lyeyagala. Kati omuvubuka bwe yagenda okulitta yamanya atta musota, ejjinni ne lijja ne limukolako ataaka naye ne limutta, bombi ne bafa ejjinni noono omuvubuka. Omunyumya agamba nti nno tetwamanya musota gwe gwasooka okufa oba n'omuvubuka yasooka okufa. Kati Nabbi Ssaasa agamba nti nno bwe mulabanga emisota ng'egyo mugiwooninge. Lwaki? Mu kibuga Madiina mulimu amajinni agaasiramuka geeyolekera mu misota, geeyolekera mu bintu ebifaanana bwe bityo. N'olwekyo mubanga mugalabye mugawooninge okumala ennaku ssatu. Begaddangamu ne gayeyoleka olwo mumanyanga nti si ge masiraamu wabula ge majinni ye sitaani. N'olwekyo mumutte. N'olwekyo mukole ki? Mumutte. Olabye? Omuvubuka yava eri azze kulaba ku bantu be asanga omukazi ali bweru, ebbuba limukutaaga mu mukazi wange akola ki? Kumba omukazi adduse mu nnyumba lwa musota. Daba ebyamuviiramu. Kati Abu Sa'id al-Khudri okuddayo eri ku ntandikwa, anyumiza ono eyali ayagala okutta omusota, amunyumiza ekyafaayo kino. Lwaki? Amugamba nti omusota ogwo togutta wabula guleke tuguwe ennaku ssatu. Bwe guddamu ne gulabika oluvannyuma lw'ennaku ssatu kitegeeza nti sitaani n'olwekyo tulina okugutta. Naye awatali ekyo subhanallah, ndowooza olaba abasajja bano obukkiriza bwe twalabye eri mu hadisi ya Abu Hurayira, obukkiriza bwe bwayina mu nabbi sallallahu alayhi wasallam. Kati kankubuuza eggwe awuliriza nange kennyini nkyebuuza kino, nga walabye omusota mu nnyumba osobola okugugumiikiriza n'ogamba waali musota gwe nkuwadde ennaku ssatu ofulume mu nnyumba muno ne weekolera bibyo? Allahu akbar walillahi alhamdu. Niyo olaba sahaba iye genda maaso na bibiye teyagufaako baina yaqini. Wallahi nze kigozi nga nze sagala nkulimbe nzi n'okungamba obugambi nti mu nnyumba omutulabyemu omusota sisobola kusulamu, sisobola kusulamu okujja nga mungambye nti twaguse naye twalabye omusota ne gubulira awo. Nze sisobola, sagala nkulimbe. Ate oba ngulaba bulabi mu kifaananyi oba ku TV ng'okwo ne mpulira nga nzenna neesisiwadde n'olutiko lummeze. Naye wulira abasajja bano balina yaqini, baina omubaka wa Allah ng'ali nabo. Nabbi Ssaasa mugambye nti mu kibuga Madiina muno mulimu amajinni agaasiramuka geeyolekera mu bintu eby'enjawulo. N'olwekyo bw'olaba omusota ogwo guwe ennaku ssatu gwewooninge, mugambye nti nno owaye weesalira amagezi ove mu nnyumba muno. Nnaku ssatu oluvannyuma lw'ennaku ssatu gutte, kuba olwo oba omaze okukakasa nti guno siiki si musota wabula jinni ekafiri sitaani yennyini. N'olwekyo kuba ku mutwe nabbi sallallahu alayhi wasallama yagambye. N'olwekyo kiki kitwadde twagala mu hadisi eno? Kitwadde twagala mu hadisi eno bujulizi obulaga nti nno anna shaitaana yatashakkalu bisulati lhayaati, sitaani iburisi omulabe waffe yeeyoleka eri abantu ng'ajjidde mu kifaananyi eky'omusota. Hadisi eno eri mu kitabo kya Imamu Muslimu na 12236. Nga tumaliriza, wadalilu ala anna shaitaana yatashakkalu bisurati lkalbi al aswadi, jukira twalabye ebintu bisatu sitaani mweyeeyolekera: ejjira mu kifaananyi eky'omuntu, ejjira mu kifaananyi eky'omusota, ejjira mu kifaananyi eky'embwa enzirugavu. Yatashakkalu bisurati lkalbi al aswad, sitaani esobola okweyoleka ng'ejjira mu kifaananyi eky'embwa enzirugavu. Obujulizi ani abi dharrin, Abu Dharr yagamba nti qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba idha qama ahadukum yusalli, omumwe bwayimukanga okusaala fa innahu yasturuhu idha kana baina yadaihi mithlu akhirati rahli, agamba nti nno omuntu mumwe bwayimiriranga okusaala ng'ayina kyeyeesiikiriza nakyo ng'ayina ekiyitibwa sutura. Sutura kyekyo ekintu ky'oteeka mu maaso go okuteekawo embuga yo weeyitira nti kati wano embuga yange weeyitira. Oyo yenna ayagala okuyita mu maaso ayina kuyita mabega wa mbuga eri gy'otaddewo.
Nabi sasa ya tugamba nti noto kiriza ngomuntu okuyita mu maaso go ng'osaala amakulu wakati wo n'essutulo eri gy'otaddewo ekintu kyonna enne objekiti gy'oba otaddewo. Tukkiriza ng'omuntu okuyita wakati wo ne wakati wa sutulo eyo. Bw'agezangako okuyitawo mutereyo omukono. Bw'agaana mulwanyise mazima ddala yabeera sitaani. Kati Nabi sasa agamba mu hadisi eno nti bw'obanga oyimiridde okusaala funa ekintu kyonna ky'oteekayo. Mu maaso gaawo nanga bw'obanga otaddeyo ekintu ekyenkanankana nga bw'olaba ekitebe ky'embalaasi kye bateeka ku mbalaasi kye batuulako enemabega eno awayisigamu kibeera kiwanvu ng'otaddeyo ekintu ekyenkanankana ng'ekyo amakulu nga kisitufu bwe kiti kirabika bulungi agamba nti nno omuntu oyo abeera amaze okwekuuma okweteerawo embuga w'ayitira. Agamba nti fa idha lam yakun baina yadaihi mithiru akhirati rahri, wabula omuntu nno oyo aba asadde naaba nga talina kyataddewo mu maaso awo ekirabika ekiraga embuga ye weeyitira. Agamba nti no fa innahu yaqta'u salatahu alhimaru walmaratu walkalbu laswadu. Agamba nti nno omuntu ono bw'aba nga tataddewo sutura waasaalira endogo yinejja nemusala mu maaso esola yeefa, omukazi bw'ajja namuyita mu maaso esola yeefa, walkalbu laswad n'embwa enzirugavu bw'ejja nemuyita mu maaso eswala yeefa. Ebintu bisatu Nabbi sasa mbwe yagamba: himar endogoyi, walmaratu n'omukyala, omukyala nga mukulu amakulu nga yagenda dda mu nsonga amakulu yafuuka dda mukazi naye omwana omuto atannatuuka mu myaka gya bukulu bw'akuyita mu maaso eswala yo tefa wabuleeka endeera. Ebyo biri mu mulyango mulala, sibi njagala okunyonyola naye njagadde nga bwe kiri mu hadisi eno nkikoneko abadde takimanye akimanye n'abadde akyerabidde akijjukire n'abadde akyakigayalira akyongeremu amaanyi. Kati waliwo awo okusika omuguwa wakati w'abamanyi nga bagamba nti nno eswala eno tefa ekendeera bukendeezi. Naye Sheikh Albani rahimahullah yannyonnyola mu Asru Sifaati Salaati Nabi n'alaga obujulizi obwa buli kika obulaga nti nno eswala yeeno ebeera nfu olw'ebintu bino ebisatu, okusinziira ku ahadisi endala Nabbi sasama ze yayogereramu ezikwatagana n'essutura n'asipesifaayi nga ziri ziri amu eno eri khaasu eno eri sipesifiki ebintu bisatu bye yalondamu mu bintu byonna n'agamba nti ebyo ebisatu bwe bikuyita mu maaso eswala yeefa. Yaqta'u salatahu eswala yeefa, n'agamba alhimaru endogoyi, walmaratu n'omukyala, walkalbu laswadu n'embwa enzirugavu. Owulira, n'embwa enzirugavu semyufu seyakyenvu enzirugavu. Kultu, kati ono Abu Dharr gwe yali anyumiza kyava mugamba nti ya Abu Dharr owaye gwe Abu Dharr ma badu lkalbi laswad min alkalbi lahmar min alkalbi lasfar, owa njawulo ki eri wakati w'embwa enzirugavu n'embwa emyufu n'embwa eya kyenvu, njawulo ki? Lwaki Nabbi sasama yagamba nti walkalbu laswadu n'akiteekako nti embwa enzirugavu? Ala amuddamu n'amugamba nti ya ibuna akhi owaye gwe omwana wa muganda wange, ono yali mwana wa muganda we gwe yali anyumiza, saaltu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kama saaltani, nabuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallama ekizakitire nga naawe bw'ombuuzizza nange bwe ntyo bwe nabuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga kimpitiriddeko. Fakaala naŋŋamba nti alkalbu laswadu shaitaanun, mazima ddala embwa enzirugavu, alkalbu laswadu embwa enzirugavu shaitaanun, embwa enzirugavu ebeera sitaani. Kimanye okuva olwaliro buli lwolaba nga embwa enzirugavu omanyanga nti eyo sitaani. Nabbi sasama yagambye wama yantiku ani lhawa in huwa illa wahyu yuha, tayogera nga ajja kukwagala kwa mwoyo gwe wabula bubeera bubaka. N'olwekyo wadde tugaziye mu hadisi eno ne tulaba ebyasutura si kye tubadde twagalamu, tubadde twagalamu kino ekisembayo alkalbu laswadu shaitaanun, embwa enzirugavu sitaani. Lwaki? Yatashakkalu bisurati lkalbi laswade, obujulizi obulaga nti nno sitaani yeeyolekera mu mbwa enzirugavu buva mu hadisi. Hadisi eri mu kitabu kya Muslimu ku namba 5 mu 10. 5 mu 10. N'olwekyo baganda bano,
nga tumaliriza ensonga eno omulamwa gwaffe ogw'olwaleero mu nsonga eno ey'okubiri nga tweyigiriza ebikwatagana ku mulabe waffe sitaani tusobole okumuyiga n'okumutegeera egamba nti nno annahu yatashakkalu bi ashikaalin mukhtalifa nti sitaani ono omulabe waffe yeeyoleka yeekyusakyusa neyeefuulafuula n'ajjira mu bifaananyi eby'enjawulo ekifaananyi kisooka kyekifaananyi eky'omuntu esobola okujja n'ejjira mu kifaananyi eky'omuntu obujulizi tubulabye okuva mu hadisi ya abu hurayira bwe yali akuuma emmere ya zakatulfitiri omuntu n'ajja n'atandika okugirya n'amukwata n'amugamba nti la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ŋŋenda kukutwalira ddala eri nabbi sallallahu alaihi wasallama omusajja ono neyeewozaako abu hurayira n'amuta n'agenda enkomere ya byonna nabbi sallama bwe yamubuuza yamugamba nti omusajja ŋŋambye nti nsomenga ayatul kursiyu nga ŋŋenda okwebaka allah subhanahu wataala ajja kunteekako obukuumi era ne sitaani tesobola kunsembeera nabbi sallama n'amugamba nti nno sadakaka wahuwa kadhubun ayogedde mazima so nga ate mulimba ne kiba nti nno ekikolo kya sitaani mulimba kyetwali twagala mu hadiisi eyo kukulaga oba kuyiga nti sitaani yeeyoleka mu kifaananyi eky'omuntu hadiisi ey'okubiri gye tulabye etuwa obujulizi obulaga nti nno sitaani yeeyolekera mu misota gwe musota omuvubuka eyava mu lutalo n'ajja ng'azze kukyalirako kulabako ku mukyala we addeyo n'asanga omusota n'agufumita agutte nagwo ne gumukulwanyisa ne gumubojja n'afa nagwo ne gufa abu sa'id al-khuduri atunyumiza olw'omusota ogwali mu nnyumba ye ono omusiraamu yali amukyalidde yali agala abuuka agutte n'amugamba nti aa guleke kwe kumunyumiza hadiisi nga nabbi sasama agamba nti nno bw'olaba ng'omusota mu nnyumba bino byali madiina byali madiina yagamba nti nno biri madiina jinnan mulimu ejinni mulimu amajinni kadi asilamu mulimu amajinni gaasiramuka bwe mubanga mugalabyeko fa adhinuuhu 3 ayamin mugawe ennaku ssatu mugawoninge nnaku ssatu bwe gaddamu ne gabeeyoleka baada dhalika oluvannyuma lw'ekiseera ekyo fakutuluuhu mugatte fa innama huwa shaitaanu mazima ddala yebeera ki ebeera sitaani obujulizi obutulaga nti sitaani yeeyolekera mu mbwa enzirugavu bwe bwe nabbi sasa bwe yagamba nti n'omuntu bw'osaala nga tolina sutura ebintu bisatu ne bikusala mu maaso ne bikusala mu maaso endogoyi omukyala n'embwa enzirugavu eswalayo efa abu dharri omuyumya wa hadiisi ono omwana wa muganda we amubuuza nti njawulo ki ma baalu lkalbu al aswad min alkalbu al ahmar min alkalbu al asfar njawulo ki eriwo wakati w'embwa enzirugavu n'embwa emmyufu n'embwa eya kyenvu njawulo ki n'amugamba nti nno saalutu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kama saaltani nabuuza nabbi saa sallama nga nawe wombuuziza faqaala naŋŋamba alkalbu al aswadu shaitaanun embwa enzirugavu ebeera sitaani n'olwekyo byebintu bisatu byetulabye sheeke waffe byeyasengeka mu nsonga eno ey'okubiri okutumanyisa nti amajinni geekyusakyusa mu ngeri ez'enjawulo obujulizi tubulabye galabikira mu bantu galabikira mu misota galabikira ne mu mbwa enzirugavu saba allah subhanahu wataala atutaasa omubi sitaani aleme okubanga atubuzaabuza ng'ayitira mu kwekweka tumulaajanira allah subhanahu wataala atukuume nga tuli kukuba eggolokofu tusobole okutuuka mu maaso ge ng'atusiimye baraka llahu fiikum wajazaakum llahu khayran n'olwekyo baganda bange katukomaawo ate nate bwe tunaaba tuzzemu okusinkana ku mulundi ogujja tujja kweyongerayo okulaba ebitendo by'omubi sitaani tweyongere okubiyiga n'okubitegeera tusobole okuba nga tumwewala saba allah subhanahu wataala w'ekiseera ekingi atteekemu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyoko eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange allah subhanahu wataala yansobozeza okubatuusaako ensobi ezibaddemu zange ŋŋanze era mulaajanira abe nga azinsonyiwa wa salla allahu sayidina muhammadi wa ala alihi wasahabihi wasallama walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka
وأتوب إليك.